Mukyala wange Saala abadde ng'ajja ku kkanisa ye. Kituufu. Ngabeera mu kusaba. Ge mazima. Saala buli kiro wano abadde ng'asaba. Ekintu kye njagala kiri kimu. Kye kiri wa Saala? Njala kenda sika na mwana wange. Mula. Toyo gela wotyo. Njoya gela ukugendo manyo. Nyinga, ili adala. Polisi ya gela kuna mafusi ya jula. Omukazi ya kole chukulwa. Mukanda kumiaka jangi. Kisira bangako nakwata omwana wa munne namufumba ne polisi neŋŋamba nti ddala yabulwa omukazi omutemu oyo naye ng'ekyewuunyisa nti polisi mu bintu ebitalina nnyo makulu gy'oyinza okutunula ng'ebitalina makulu ojja nolaba ng'eggyeyo amaanyi agayitiridde n'owulya nga n'okusoberwa osobeddwa N'owulira nti omuntu abadde ateeberezebwa okuba n'ekisosonkola ekisasi twamukutte. Naye ddala ku muntu eyakola ekikolobero ekyenkanidde awo ekinene kityo ekyawaawaaza ensi yonna amatu neeba nga ye temukwatanga. Ssemba, ddala naawe okkiriza nti poliisi yabulwa luusi. Mukanda. Kyenetaaga otegere kiri kimu. Ebintu byonna byongamba mukana akadde sibyetaaga. Era saagala biwuliza. Nze siri mu kwogera bino nga ŋŋendeera kuleetya bulumi. Naye ekintu kye ndi mu kugamba kirimu ensonga bbiri ate nga zonna nkulu. Ensonga esooka. Poliisi eteekeddwa okukwata Luusi. Ajja asasuire ebikolobero byakola. Asimbibwe mu mbuga z'amateeka. Avunaanibwe era abonerezebwe. Ate ekyokubiri ng'ate nno kyowa ekitunula kikulu nnyo. Kyekyokuba nti Luusi yabula yagenda n'olubuto lwe. Yadduka n'olubuto lwe. Kati ayinza okuba nga yazaala omwana ng'omwana ali eyo, omwana ali mu kubonaabona nga gwe kitaawo oli eno. Ate nze nga nze saagala ofiirwe emirundi ebiri. Oli omwana yafa, ate ne Luusi gw'alina naye obe nga tomulina. Ate owaakiri ofunako owa Luusi kubanga ye talina musango. Sempa. Sindika okutegeeza. Kana kadde kennemu. Sempa. Ani ebigambo bye njagala okuba ng'oŋŋamba naye ebigambo bino sibyetaaga kuddamu kubiŋŋamba eddene ettondo.
Sempa, nyambo ntigiri. Sempa. Netage kwa kubigambo. Sempa, muganda wa. Olemeddwa okunfuna obulungi. Olemedda olema kuntegeera naye ekigambo kye ndiko kya mazima. Uli omwana Lucy gwe yagenda naye tumwetaaga. Ate n'ekyane Lucy avunaanibwe. Ekyo nze nja kukiremerako okutuusa ng'ebyo ebintu bibiri mbirabyeko. Sempa, onfunye n'obufunyi bubi. Naye nga kye njogera ge mazima, omwana oli Lucy gw'azaala omwetaaga. Ate ne Lucy yennyini ku kikolero kyakola asaana kuvunaanibwa. Aringa nti singa ebadde lulole nga yagigula n'ekwata omuliro teyandizeemu kukola kufuna kugula motoka ndala. Ajje oli oba yafa gwe bagambye omuntu bw'afiirwa omwana asula ku malaalo. Ogenda kuleka omusaayi gwo guzaawe mbu olw'okuba yasooka yafa. Bwe batya ebintu bye babikola.
Kitufu. Ekikulu abasajja abo ke bali ba mukwano bantabula. Naye kyenneebuuza. Ekimuzunzanga buli Sande nagendanga ku kyaki kyeki. Senange byansobera dda. Buli lunaku. Ne batuuka n'okukufumbira omwana. Nakola gwakubeya bubeya. Oba byakola byebitimu. Kati Katonda yali ludda wanga bamutira omwana. Nze mbadde ngendo kikubuuza ekyo. Nze sinza zunganga buli bumacha, buli mwezi, buli kiku Sande mbungenda kusaba. Nga ne Katonda yennyini teyasobola kuuma mwana we. Naye ate bulogo bwe bumusumbuwa. Ate kibutya. Ku basajja bonna abafumba abali kuno engeri gye batukwanamu. Bw'ongamba nti Sempa taŋŋambangayo yadde akagambo. Mbeera nkyewuunya nnyo. Naye. Nambasa. Nabadde wakukomya eri wa muzeeyi nviiri. Kati ozunga ki? Laba gye nkutuusizza. Lugambo lweruku lwerugize. Ani abadde atagalira ku munekta? Mbadde gwe wansanze wa. Bye bye. Ale bye. Ntoddewano. Why? Gansanyo sokura. Daddy, mulamu wange. Akuwele zemere. Nangamba. Siva wanonga tojiride. Ankutide. Nangamba siva wanonga tojiride. Kuvecha yocha bulonji. Emele yungi ndajiri. No more, we did. Rock by Chisel, which engine I should yet. Jim, Mammy same pattern I gained up to. But then, Kusaba, when Yambe, on party the cook with me. I gained up, come out, and I in a shady out. The chain now is you. Jack, what work is the way she do? The name Chalamaganda, she mine. Sikwata mu masanda era wegaba matooke
gaba gaganye. Ne walembera mu embera za chivuga. Ate wera likirira smartoke. Bumonde. Bwaba bumonde sina buzivu. Wenda girira bulagirizi webiri tandike. Buli awo mchiyungu. Nakambo jakala bakali awo wagu. Kale tachina buzivu kangenda tandike bambe kukolera ko. Kwa gade kochi, obaya simaina kumanya. Kate, tumufinye mwomu kisa guwamai.